omusomo gwe yandisomye ogutereeza amakage avuma basenga abo basenga boogera naye bali singo olina ekitakwagaliza birungi kikutambuliramu olina omusajja omaze naye ebbanga mbw'okyamwetegereza kwetegereza ono teyeetegereza bafumba ate bali mu halaali oyo ali mu kwetegereza bali mu halaali abuuza Allah oyo asabe Allah tugamba watabaawo nsonga ndala nnyo asabe Allah atereeze ebbaawo ono olina omusajja osula naye ate obuuza oba ye mutuufu kati omutuufu oyagala asinga wali anti bamanyi tugamba nti no sombeera n'omuntu emyaka 2 nga si yali omutuufu ebyo emyaka 2 obudde buba bugenze muganda wange nga si ye mutuufu owaki oyagala gwogera naye mu ntaana omusajja nga amukyunya amukuba abantu bakyuka abantu bamanye omusajja akyuka atya omusabira abantu ekisooka okukuba kwonna oba embeera y'omuntu embi ebaako sababu ensonga kweva omutava mu bbanga nti akkube abantu abakulu omuntu tunoonyereza lwaki akkuba osobola okuba nga omumwa gwe guleetera okukuba omukyala asobola okukubuuza awo manya abantu babuuza ebibuuzo nze njagala nnyo omuntu abuuza ekibuuzo tumanye sayidi ye naye kituufu oyogera oli mwavu katunoonyereze lwaki oli mwavu tetujja kujjanjaba kino ate ndi mwavu tukuwe sente tukuwe $5,000,000 tusobola ozikuwa nga ate ozitwala mu bigali kyekikusa obwavu gye bali abantu bakaaba olw'ensonga ezo abaana bali bweru mu biyumba naye ensonga ebakaabya seeka maama wange bwe muwa ssente ng'azitwala mu ssabo nze yantama mbula obutamuwa ate maama wange ate nnina omuwa ate taata wange buli ssente oyangama taata wange buli ssente gye mmuwa agitwala ku balaguzi ate nnina omuwa ng'omuzadde nnina omuwa naye ssente buli gye mmuwa agitwala wa ku balaguzi nkole ntya saba nnyo saba nnyo tova kusaba okusaba okutereera mu nsi tekulina kuviibwako bbanga lyonna seswala agireke eswala tagireka ey'okwebuuza ku Allah kuba agyetaaga olw'ebintu bingi agyetaaga olw'okuluŋŋamizibwa era asobola okugibe kati talina kyalaba abadde alowooza Allah agenda kussa omukono amukooneko nti y'oyo anti ebikolwa asobola okumulaga n'ebikolwa asabe busabi bbaawo akyuke olwodwa zitusoma ya muqalliba alqulub thabbit qulubi ala dinika ayi Allah yoweesabira owaaye gwe Allah akyusakyusa emitima thabbit qulubi ala dinika nyweza omutima gwange kuki ku ddiini yo edduwe asobola ogizza mu lulimi lw'ategeera ayi Allah gwakyusakyusa emitima kyusakyusa omutima gw'omwami wange guteerere gye